tira ya bien. It is the final channel B in the know. Political update yo nakuruwa lero. Nafunye yo ka video. Ake ni aremu. Nifuna yo aka people power. Nozo rwalero de mujja kuyomba. Waiswa Ivani. Sebo wagambye. Amuat. Waiswa weche kinge. Weche kinge. Wademuna yo wagira final channel. Echigambo che wasembye yo wandike. Echisemba yo. Chanku deko. Njaku gamba mazima. Chanku deko. Sigenda kuvuma olunaku olwaleero wabula ate okiddamu nja kuvuma. Sijja butakusuubiza kuvuma. Nja kuvuma singa oddamu n'owandiika ekigambo ekyo ku channel. Because ekyo kiba kitegeeza totegeera bulungi. Kubanga channel ereeta amawulire g'oyagala ne g'otayagala. It is a mirror. Channel ewaana Bobi Wine ye channel ewaana NRM. Chano ewana FDC ye chano ezalawa DP. So olunaku wenkola story emunga mpanye people power. Techitegeza mbusiri kola story ewana NRM. Full figure wakola story nga avuma Bobi Wine nenjitekayo. Techitegeza mbusiri kola story nga wana omuntu omulala. So amawuli tutandiko galabanga. Olumu bakola amawuli renga sigago. Chovula ba views itezenka nankana. Pick the interest in a story. Don't attack the person who does the story. If it is not your interest, ignore it. Jiveko story yo ode kuchidala. Because it's a platform. Kuliko video zisoba mulukumi. Gwecho gamba eyemu kuwampimida magezi. Sina kuvumba na ye. Singanzi na mula ba comment ye yomganda wangi. Oja kwewu nye ogambe ono ye zanero. Aja kubera yo yokubanga. Kastanzulo muntu nga ayagala okwebuza amagezi. Mba nino muteka mwa amagezi. Waiswa Ivan nkutumiddeko ku final channel. Webale nnyo kulaba. Webale nnyo kulaba. Na ene nkusaba anti. Ekigambo kye wasembye yo. Kukoment yo. Eyajo ku political update. Musobola ogenda ne mujinonya. Because this is not my character. Na ye omusajja oyo yamanyidde nnyo bannaye. Munsonyiweko wemba mpisewo. Wemba mpisewo munsonyiweko. Nenga update. Yeno, Bobi Wine, olunaku olwaleero sebo yajanjabye abasirikale abamukuuma. Yajanjabye omusirikale amukuuma. Oluvannyuma lw'abasirikale abalala. Okukuba tiya gasi. Ate ono omusirikale n'akosebwa. Ndowooza mulabye. Akavuyo tekalina gwe kayamba. N'oba ogambye mbu leero ze sijja kugenda mu kavuyo. Wakiri kakusanga eka. Then ne NRM bebe kulu ndowooza mbalaba nabo bakoze procession zaabwe. Isi yavudeyo negamba. Ebintu bino bibere scientific. Mwe unyoru na kuorumu luachi. Opposition efuna sympathy vote. Luansonga. Chine chikolebwa aba NRM nga bakola procession. Polisi ebeba were kira. Atewe chikolebwa aba opposition. Atao negufuka musango. Chemugamba katiles be civilized. Chemugamba senyigo mukambwe. Akwa atabantu nga tebamba dengo eza yero. Fena tukere ncha tuambale yero. Kubanga polisi yeringe bwe gamba anti. Wubamu yero. Senyigo mukambwe tasobola kukwata. Era owo. Obera neriba tokola procession. I think the law should be applied equally. Weba senyigo mukambwe. Akwa atabali mubimiufu. Naba yero nga batambula. Naba mwarabuleko. Mubakume mukoti ya gasi mubagambe. Tuwatasa senyigo mukambwe. Olumu sagala kola maulide agava kusaidie yore nsonga anti ebintu ebisinga biba mu ensobi. Katate woyogera ku nsobi zaabwe ata oboba wakanya obera mubi. Democracy means a difference of ideologies and opinions. Ye democracy, which NRM proclaims to have brought. At least, ebisanja byo nebi baddewo tulonze kino kisanja kyakumeka kyamukaaga kyakumeka. Okulonda kubaddewo. Faba mtu watandika okulonda last year, last election, that is 2016. So this is going to be my second time voting. Na yenga democracy abaddewo. Kati ndoza mu democracy, simanyi wacho mulundi guno. Ndoze banga lyo nayo badde bintu byokulonda. Abalodo mulundi ogusoka, ewero ka mtu kulonda. Yeye mbere ba mukulonda.
Efe tulonda gwa kubiri tunatera okufuuka ba legend. Naulira mu Uganda ebagamba nti omuyimbi oyo legend. Abagwa. Era ebagamba legend za Nero. Otegererawo ndi kati oli mukugwa. Anyway, political update yonako olwaleero. Mwebale kubeera ku Final Channel. Nziramu bajjukiza nti Happy Faces Give a Smile Project ekyagenda maaso. Era egendera ddala maaso. So, osobola okukola contribution yo. Tugenda tandika okugaba ebintu mu last week of November. That is, I think, after next week. Oba tuyinza n'otandika next weekend. Ne video mugenda ziraba okuva 1st December. Okubeera nga ziyita wano ku Final Channel. Abantu betuyambye. It is the Final Channel being the no. Nkusaba be part of it. I'm out.
All along, these people have been targeting us because we are not sister forces. Those complaining, they hit me. Do you know what they hit you with? This tear gas, a canister. It is dangerous. That thing won't explode near you. Sorry. I think that is. So where is the room? Down. Down. It's like a bullet wound. Yes, yeah. It passed through the pocket. Outside. Maybe it's inside even. It could be inside. You may find that it's inside. Well, Mira cotton. It may even be inside. Yeah, but let's just tie it, then we rush to Mini. So now let's just tie this and then we'll rush. Sorry. This is better. Yeah, that one is better than yeah, just remove that. I'm only worried if it's inside. Yeah, but we are going to direct to a clinic. In Moroto or where? Or this side? Yeah, maybe when you reach Moroto. President, what is this? Get over the phone. Hold this. That one will be enough. This will be enough. Zanero. B and Ngo gambo tia Zanero. Mananga bala the final channel. Amanya pitiwa amina. Nasibuka Saudi Arabia. Mananga bala the final channel. Muscribinge, mulikinge, mshayaringe. The final channel. Nga tumira kubaganda bange emitiana boba kakoza ne sande ebugogo ntumira kumukwano gwange Jennifer ekigongo bandaye bagala nnyo ntumira kumuwala wange Gift nkwagala nnyo dear I love you so much sharing liking Zanero kwa gala nyo mwana kwa singa mchintu echa.